Ja Sulaiman era nga nze namawulire wa Dr. Kulthum omutongole zero namawulire omutongole era nga nze eyalaga omwami officially nti omwami waffe ayingidde mu kibuga officially so era tugenda mulaga neera kakakyalo oluganda and she's my mother. Amanya gange mpitibwa Hajjat Aisha Lubega era nga nze senga w'omugole olwaleero. Nsanze nnyo okubalabako ntuusa okwetonda nti nno olw'ebiba bitwalaze kusemuleeti naye ze nali badde mbaniriza nsaba kisonyiwo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kakati bannange tukubire tuyige ekitiibwa kya Buganda. Nsonyiwe katono. Amanya agange yenze nampima mwesi mwana wa mugole Okufegane deliona Sinekwanga Buganda Yamanyi banyo eggwanga lyaffe okwetololesi zonna twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava naffe tukikuumenga. Awagale Ssaabasajja ne Nnaabagereka w'Obuganda. Kakati tusaba Seetu atuwe eddula. Nnyo maama wange mpozi akaseera kano tugenda kusaba naye okusinziira ku kukola omwaka bwe guli ngenda kusomera ebigambo bino nga olw'ensonga tunoonyamu akagamba ihidina sirata almustaqima tulungamya ekkubo ki nti ne bwe tunasoma ebirala byonna abakuba bategeera naye surat al-Fatiha okiraba nti bwemba ngigenze ndikuumula ekiweekoze ebeeweze abadde nsaba tugende n'ekyo tujja kwongerezako akatonotono okulaba ng'enduwa ekola ki kubanga tuli wano fenna tetuli banzikirizeemu naye nsabye tugende n'ekyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا من سيئات أعمالنا ربي زدنا علما وارزقنا فهما اللهم تقبل صلاتنا ربنا ظلمنا أنفسنا من سيئات أعمالنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Manya abantu just imagine
Dekyanja azze wano ku makubo tusabye nnyo okulaba. Kane tulina bahaaji basheeka bakatuuka tusanze mu kweyanjula n'okuba nti twemanya nga bwe tuli wano ensaba weyanjuleko eri abatuuze na mugole ayongera okumanya asanyufu nnyo waali. Ladies and gentlemen, good evening. My name is Okelo Kole. I've come to support the My name is Patel. I came to support my sister for this ceremony. Tegeera balanga ab'ekitiibwa bonna bali wano ekikwano kyonna kiri wano ye naayogera kinaaleka kingaze atwongera okuwuliriza n'omulala. Harumba Muhammad erinnya ndi mwannyina Hajjat Kulthum Namunya. Yalo banakusabye nnyo okulaba kakati nno nze nabannange anti ssanyu temutya nti antolooza ajja kunkwata era omukola abadde antolooza ajja kunkwata ate ofuddeyo ebyo tebiriiyo banange kuvulubana ssanyu maama tusanyusa okuba jatine haji ekiri wano wakkulu nalokako yazizanya ebisibina bisogeyange mbalamusizza nnyo bonna abantu ba Mukama. Amanya Alice Jemba Mayanja, ono Jemba mwami wange, ndi wala ku Hajjat Kulthum. nange eyogera naye abyogedde. okitegeera ekiri wano sanejjereere kati ffenna okweyanjula tulina akazannyo ketugendako wakkulu. Akazannyo kano katambula bwe kati oba wano naafunawo egiraasi sobola gifulawa Akati kali tunakuta akazannyo. Akati abaana ba Kulthum bagenda kusooka kuyimbira y'akayimba. okitegeera Abantu bonna basanyuka ffenna tubasanyusa naye batumube balabe bonna abakweya akayimba. bannange ate kino kiyitibwa bannange bebaliwa tetubamanyi eyo tetwaniriza bannange twaniriza Kayimba ka Pinky